twatandika abiri mu lumu November mwaka guno nga tugenda kukoma exercise eno 11 December mwaka guno. Bino omusinguzi abyogeredde ku kitebe ky'ebyokulonda mu Wakiso bw'abadde akubiriza abantu okukozesa ennaku ezisigadde okukebera enkalala z'abalonzi wamu n'okuwandiisa abo abatabaddeemu. Ogenda kujuza foomu eno. Bw'ona ajuza foomu eno, tugenda kukola ki? Kuzza mu register. Gye tuyita foomu for restoration. Buno bwe bujulizi bwokka bw'olina, singa enkya okomawo ku display n'osanga nti mu register gye wasaba kulondera, ekifo kye wasaba kulonda mu register toliimu, ekintu kyokka ky'olina ekikakasa nti wasaba kukyusa kiri kino. Kati akantu kano bw'oba okafunye tokasuula. Beera nako kakuume bulungi kubanga ke kagenda kukuyamba enkya singa onaakomawo oze kwekyusa mu register nti wasaba tukukyuse. Eno gye tuyita transfer certificate. Musinguzi ategeezezza nga bwe batagenda kwongezaayo okukebera nkalala z'abalonzi ng'omuntu atakozesezza kiseera kino kwewandiisa oba okukyusa ekifo w'ayagala okulondera waakusuba okulonda. Ekyokubiri nti abo bonna abaagala kukyusa ebifo bye babadde balonderamu bye tuyita polling stations luno nakyo ky'ekiseera kyetugenda kukyusizaamu ebintu ebyo wabye ky'ekiseera kyetukyusizaamu nti mbadde ndondera Kampala, mbadde ndondera Arua, mbadde ndondera Gulu, kati nkolere Embarara, wankolere Palisa, kati oyagala kulondera gy'okolera, kino ky'ekiseera okyusa ekifo ekyo. Ono ategeezezza nti kati abakozi baabwe bali ku miruka ng'omuntu yenna atakebedde erinnya lye ku kyalo kye waakubanoonyeza ku miruka kubanga tebagenda kwongeramu nnaku kalavudde abantu abakyusizza ebifo okukuuma obupapula bwe babawadde kubanga abaana b'amasomero bonna abeewandiisizza mu kufuna densite baakugenda ku masomero gaabwe bafune ebipapula kwe babawandiisizza. William Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV1.